so kansala Right Honorable Speaker, Mukama waffe ensonga y'omubaka w'ekitundu kino yetuleese wano olunaku olwaleero ng'abakulembeze b'emakindye era bakansala twasabye nti tuyite special council mukama waffe tulabe nga ensonga y'omubaka tugiteesaako kubanga okimanyi bulungi Right Honorable Speaker gwe rule of law ate being the custodian of the law siba okyogera. Honorable Sewanyana act emufuula member an official member of our council era rule 63 eya procedures nayo kyekimu ekyogerako. So in that wisdom netugamba nti tukuwandiikira ebbaluwa nga tugoberedde emitendera gyonna egikusaba oyite special council mu nnaku 14 nga act bw'ekigamba tulabe nga twogera ku bulamu bw'omubaka waffe ow'ekitundu kino. Kubaffe bannamakindye wesi tetukiikiriddwa myaka 2 omubaka ali mu nkomyo. Weewaawo twabadde Masaka jjo omubaka kooti eragira ewa ekiragiro nti agenda afuna obujjanjabi obuli specialized bamuziza kigo. Ne tulowooza nti kanso ey'obwangu eyitibwe mukama waffe tulabe nga tuteesa ku bulamu bwa Honorable Sewanyana era gwe mulimu guno gwe tuzza okukola tugikwase mu butongole tulabe nga abakulembeze oyita kanso tuteese ku bulamu bw'omubaka waffe nga tukyogedde lunye luli nti tetugenda kutuula ku nsonga y'omubaka w'ekitundu eyalondebwa era Right Honorable Speaker tulowooza nti otukkirize era tudde mu bantu ku lunaku lwe tunayita special council tuleete ebirowoozo byabwe era etuva wano tugenda mu constituency zaffe ez'enjawulo nga tubuuza abantu baffe ku nsonga y'omubaka Sewanyana kuba eddoboozi lyabwe bo batugamba nti omubaka bamwagala balonda omuntu naye tabakikirira myaka 2. So n'omuwombeefu obw'ekitalo mukama waffe tusaba tukwase ebbaluwa eno n'amanya g'aba members nga tuyita special council y'emakindye era sebo nga tukakasa nti tukozeewo ekitabo ekigenda okuba nga tunoonya ebirowoozo by'abantu era bye tugenda okujja nabyo mu kanso abatuuze oba abatuuze Honorable Sewanyana balina okuba nga akiikira balina ebirowoozo bingi naye ng'ebirowoozo ebyo tebirina ebikola ki bwe bituukira era tukusuubiza nti kanso eno weba etudde tugenda bireeta naawe obyewulirireko era olabe biki abantu bye balowooza wansi.